Olwaleero lwejiweze emyaka 17 bukyanga Omujulizi Atanansio Bazzekketta attibwa ku biragiro bya Ssekabaka Mwanga olw'okwewaayo okufiirira eddiini. Ekereziya Katolika yasaba buli mwaka ng'ennaku z'omwezi abiri mu musanvu omwezi ogwokutaano okujjukira Omujulizi ono olw'okwewaayo okufiirira eddiini era olwaleero ekisomesa ekyabbulwamu Omujulizi ono kiseeta Atanansio Bazzekketta ekisangibwa mu kisenyi kiyimbye emmisa ey'ekitiibwa ekulembeddwa omuvubuka Jeno w'essaza ekkulu ery'e Kampala Miss Nya Charles Kasibante okujjukira Omujulizi Atanansio Bazzekketta. Emmisa eno yeetabiddwamu abakkiriza mu biti eby'enjawulo. Babadde ayogerako era bakristo vika Jeno w'essaza ekkulu ery'e Kampala Miss Nya Charles Kasibante asaba abazadde bulijjo okuyigiriza abaana baabwe eddiini kubanga engeri yokka ey'okumalawo ebikolwa by'obumenyi w'amateeka mu ggwanga. Abaana bakunta tembalawo mu kibuga wano omuvubuka omu kati ali mu mbeera eyo naye ki ekimutuusizaawo bino byagenda ng'akommonta byakommonta byebimutuusizaawo omutwe ne gukola ki gwakyankalana ne gukumba naye omusadde yali tudda wa omwana okutuuka awo katuka nti ebutabika wano abasinzeyo abavubuka ensonga ebaawa awo abasadde bannanga abaana tubeesigeko abaana tubayigirize ate bw'onoomuteekamu omutima guno okutya Katonda n'omwana ajja kutambula bulungi. Miss Nya Charles Kasibante asaba abavubuka okumya okunyoma emirimu nekiviiriddeko bangi okumenya amateeka n'okozesebwa bannakigwanyizi. Buli bwe tuweereddwa omulimu gwe tuteekeddwa okukola tukole bulungi. Oli yagamba nti buli kintu kyonna ekyetaaga okukola era kisaanye okukolebwa obulungi. Tomala gakola nga tibengalye. Naawe obanga eyeetemerako ettaka ng'ojja kusigala bw'otyo. Avumiridde ekibbattaka obuli bw'enguzi n'ettemu ebikudde gyemye mu ggwanga kyagamba nekivudde ku bantu kuva ku Katonda. Lwaki ennaku zino tuttiŋŋana abantu balemeddwa okwetambira n'obba ettaka eritali liryo n'ogenda n'okyusa ebyapa ng'omanya ate waliwo ekyapa ekirala tunatambula tutya? Osiano Mukiibi, BBS Terefayina, Gambuuze. Webale nyo posiano.